kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Martyr'S encha ya leero nga kukulembeddwamu omubulizi Henry Herbert Kasule. Kasula akubirizza abaami okulaga bakyala baabwe omukwano nga bwe kiteekeddwa okukolebwa ng'oba oli awo kye kiyinza okukendeeza obwenzi mu maka. Kyayo nnyoko n'ove wa kitaawo n'ennyoko n'ogenda n'ofuna amaka ago mukazi n'olwekyo mwagala. Hallelujah, God is good. Hallelujah, God is good. Mukwate bulungi mulere bulungi. N'asembyeyo na kano ekyama kino kikulu. Naye njogera ku Kristo n'ekkanisa, naye era mmwe buli musajja ayagalenga mukazi we nga bwe yayagala yekka, n'omukazi asenga mu bba ekitiibwa. Bino bijjidde mu kiseera ng'emboozi y'okukebeza abaana endagabutonde ekutte wansi ne waggulu, ng'era we twogerera n'abamu emmere yabalema olw'ebirowoozo ebingi. Buli lw'ova mu maka g'omusajja wo n'ogenda weegatta n'abasajja abalala, musajja wo oba omujalangudde nnyo, awo era nga n'ekitiibwa ky'omusajja kimuvuddeko. Kati omubulizi Kasula agamba nti ebireeteddwa okubaliga mu maka ng'ekyobutabalansi nga lyato kye kimu ku byo. Saint Benedict nga ne chaplaini nga nze nsabisa abaana baayo, nali ndi waka mu nyumba y'omubulizi kulwasa chapo, omusajja najja nga tulukuta amazike n'agamba, mubulizi mubulizi, ekintu ekintu seko sikirabanga, n'abaana ababiri bennakimye jjo, abaana b'obadde osomesa omusomo gw'okusibwako nabo ebyavudde mu jjeni enga nabo sibanga. Asooka sibanga, n'abaana ababiri sibanga, abaana basatu sibange, omwana asembayo ye omwana gwe nasookerako yekka ye wange. God is good. God is good. Luke sura 12 35:6-7 yayogera nti mwesibenga ebimyunga n'ettabaazaza mmwe zaaka, naye nga mukeera ku makya ddagala engajjangamba nti ekirenzi kye nina kikawoya kidokita kimaliddeko ssente nti si kyange, ekimyu tekisomolokoka. Ate ku ludda lw'abakyala, musajja wa Katonda Herbert Kasula abasabye okubeera abawuliza eri babbaabwe kibayambeko okutambuza obufumbo bwabwe. Bawulirenga babbaabwe buli kigambo kaza atenga bba omusajja omukazi na musajja n'ogamba omukazi, omukazi n'akuddamu kino n'omugamba kino n'akuddamu kino n'omugamba kino akuddamu kino mugamba kino akuddamu kino, obedience bwe bulawo omusajja otandika okumuteekamu ebirowoozo ebirala. Ye amyuka viika Flabio Sebunya naye aliko entanda gy'asibidde bannayuganda. Ekyamazibu kiri mu ffe, naye waliwo bakugamba n'owekangabiza n'ogamba nedda nedda, naye gwali wano. Fumiitiriza ebigambo ebyo. Okwagala okwasooka kwalagawa abooluganda, waliwo ebitusoomooza bingi ng'abakulisitaayo, naye Katonda atubeere okulongoosa obulamu bwaffe n'ebigambo nga bwe tubiwulidde. Twesootinge kubanga eggwanga liswala ate naffe amaka tukola ki? Kakati n'ogamba nti munnange bakebedde abaana bonna si babo, ebyo biba birungi? Bwe bagambye nti oli lubirizi biba birungi? Kale Mukama atubeere tulongoose obulamu bwaffe.